Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwami Emma Emmanuel Mulongo Waswa Njie balikone lomba dendu dokulizanga ndaba bulabe ne kino kimpitiriddeko. Oyo mukyala nze ndi wano wa Fatuma Aliovane Sweden. Oyo mukyala tatukabirira. Toyinza kuddira muzigo n'ogulinaanya omuliro. Omwana amulaba emyaka gy'alimu n'omwana omulenzi gw'alaba omwana gwa yike nnyini nnyini gw'atuuse okuzaala. Odduta n'omuleka mu nyumba n'omwana omuwala akuze bw'atyo. Era tatukabirira ansonyiwa okwogera bw'ati n'ebyo byabuwe toyinza kudda ku mwana gw'ozaala n'ogamba nti n'omuganza. Kubanga oyo mwana emyaka gye gy'alimu oyo mukyala amuzaala. Toyinza kugamba nti ojja kwebereka ku mwana oyo. Era omwana omuwala yali mutuufu nnyo. Kubanga omulenzi yali sayizi ye. Omukyala agenda anoonya abaami abali sayizi ze. Ansonyiwa okwogera bwenti naye ansonyiwa okwogera bwenti. Ekyo kibi nnyo. Toyinza kwegatanga n'oyo mwana muto. Aleko omwana agere maaso n'omulenzi we. Kale nsigadde ndi wa Fatuma. Oba omukyala gundi yange mbi anansonyiwa naye ng'ekyo kibi nnyo. Yandibadde afuna ki? Yandibadde kyamwegombako. Kale bannanga mbatumiddeko nnyo mwenna abali e Uganda. Njebaleko Mr. Emma webale tuweereza. Naye bannange abakazi tetwekuza. Kakati mama yagenda okulaba ng'oyo omuvubuka nga ye sayizi ye. Senga yali ayagala oyo omuvubuka teyali mulazi na maka ge jagali na muwala we. Senga yali ayagala omuvubuka yali badde amupangisiza. N'afuna gy'amuteeka n'amupangisiza n'amuweereeyo obuyambi nga n'omuwala ali gy'ali naye nga tamulazeeyo. Ne bannange anafa abakazi bannange twebeereremu. Oyo omwana gw'azaala egyo si myaka gye nze omulenzi simunenya abulad nenya maama n'ayagala akaana k'abandi akaakato. Aha bannanga abakazi twebeereremu anoonye emyaka gye. Webale tuweereza Mr. Emma munnange nze yenteesa yange nze gyoweerya bane Saudi. Emma bannange nkutumiddeko. Webale kutuweereza. Tunyumirwa nnyo bannange byansi tumunyumirwa. Naye bannange kimaama ekikazi ekikulu Emma nnyiiza. Ogenda n'olaba ensonga abantu tobabuulira kintu kituufu ng'ate obeera nabaawo. Ekikazi kikulu lwaki awo nnyini kigambe ekikazi gwe kikulu ki ekikwagaza omwana omuto. Ebikazi ebikulu biweereddemu ddala ensa. Olw'okuba kirowooza kirina ssente. Kirowooza kiba kijja kukwata obwongo bw'omuvubuka omuto. Siba omuvubuka omuto ssente zino zitukana wadde ng'omuwa ssente naye nga tomusaana. Okitegedde? Nga tomusaana bwe yeeyogeza omukazi mbw'oba nfanfe oba afaafe. Omwana wa myaka gye. Bigenda bitukira future z'abanyinaffe. Oli kikazi kikulu. Owunya n'obukadde. Oli kukaana k'abandi akata akatali ka myaka gyo. Ne woonaaba ng'omuteekamu ssente zifaanana zitya. Toli wa myaka gye. Siwa emyaka gye giba gimusika alabe banne ab'emyaka gye. Kazi ebikulu byefuze bannyinaffe. Birooza abaganda baffe. Kale n'okitunuulira n'owasa omwana abandi obuto n'omuteeka mu maka go mbw'oli bwe lolowooza ojja mufugira ku ssente yalyoka n'ayagala akawala okitegedde ate n'akawala nako kali awo kalinga akalina olusagazisagazi omuvubuka emirembe bambi gimuwedde kati n'abavubuka bannange mukole naawe omukazi oba omulaba nti mukazi mukulu ddala oba omutwala wa kiki ky'aba akugamba ekyo kiki ky'oba ogenda okuyingirira ekyo oyingirira nnyo kumpe yagera ku makya n'akuzaala gweyagala weegadange naye. Wasibye otya Minister Emma weebala okutuweereza. Nze Mama Sheila bannange kano akantonakamalayo naye ate nze bannaye. Neewuunya ekintu eki kye nzudde ku bakazi ndi mukazi naye. Nzudde abakazi. Nali mmanyi. Oba n'abasajja bakirina ate bo sinnabeegendeza naye nkizudde abakazi ekizibu kye tulina. Kyova olaba tugamba tuli basiru. Kubanga omukazi ow'emyaka 40 byakola bibeera byetaaga omwana w'emyaka 16 y'aba abikola. Nali mmanyi nti omuntu okubeera n'emyaka emingi nti aba ategeera.
Naye kati nkizudde oguva ngenze maaso nga ngobeera nnyo pulogulaamu yo. Nkizudde emyaka si kwe kutegeera. Omuntu ategeera ava wansi ng'ategeera era atategeera ne bw'aba n'emyaka 5 asigala musiru. Bannange, oddira otya omuvubuka ne bwe yalibadde musajja myaka 5? Olaba abasajja baka kati oli akwata mwana we gwe yazaala nga kimanyi bulungi nti ono mwana ze namuzaala n'amukwata. Naye ate omuntu gw'otalina akuwadde akakwate, omuddira otya n'omusindika eri muwalawo babeere bonna mu nnyumba nga kimanyi nti ono simulina akuwadde akakwate? Abavubuka baka kati olaba oli aba alina bw'akuyita naye ng'akimanyi ebikanga bwe biranda si kikaakyo kya ddala, naye n'akulaga nti ye ayagala kweyadanga naawe, n'akutegeeza nti mbuno sirina nnyo bwe nkuyita, nze b'ebikanga katonnyumiza. Naye kakati gw'oŋŋamba omuntu omwana wo gw'otalina kuwadde akakwate, wuuyo muwala muto yenna yenna ebintu abyetaaga okufaako bufi ng'ate omuliraanya muvubuka sayizi ye yennyini nnyini. Olaba ne weyalibadde musajja mukulu, banaye abantu bakakati boonoonefu tebakyaliko na myaka. Oyo omukazi nsiru, nga bwe yali ayagala omuvubuka we kye yalikoze yali alina kumala kukomawo. Bwe yalikomyewo awo omuvubuka we n'alyoka ajja aweka ng'omuwala singa bwe yalibaddemu amagezi yalibadde ajira, yalibadde amanya nti ono nga wayagala maama omuvubuka kuba abavubuka basiru abasajja munne oba ngambe basiru oba bujoozi bagenda nenaafulaba bulungi nnyo nti mbuno ayagala muwala wo ate n'omuwala n'amukwana, kale kirabika ndowooza bujoozi. Kati awo yalibadde akola ki? Ne bwe yali mufanye n'amukkiriza, awo yali munenyeza nti muwala we yakola ensobi. Naye nze siraba omuvubuka n'omuwala bonna tebalina musango wadde naaka. Omusango guli ku maama, lwaki yabaliraaniganya ng'ate ye talinawo ng'ate tebalina we beeyita? Ne bwe nnaalibadde nga nze muwala oyo oba nga nze mulenzi oyo. Hello Emma, wasuzota wasibyota jebaleko mubale kutuweereza mukwano. Mugamba mutya mwenna? Abule eno programu enyumidde, ebaddemu obusungu n'okunyuma. Naye annaye abazadde ate twebuulirira ebiseera ebimu. Oyo omuzadde we munenyeza weyandimanyirizza, kubajjukira abaana baali tebannaba kukimanya, weyandimanyirizza nti omuvubuka ayagala muwala we, weyandisirikidde n'asirika n'akyesonyiwa ne kibanga ekitabeerangawo. Waakiri n'akwata omuvubuka n'amubuulirira n'amugamba, oba omanyi wabadde weyagaana ne muwala wange, nze kankite osigale ne muwala wange. Naye omukazi asobodde okuwa emyaka gy'ekitiibwa n'asigala ng'alebbukana n'omwana. Omuvubuka mwana muto myaka gya muwala we naye ali mu mukaayanira, banaye abakyala kiki? Lwaki tetweddako? Kwegamba bula famire ebadde ya byafaayo n'omwana ye tatuddalinga nga alimu akasagazi. Dakiika emu nti ateka ngende n'ono yeesibye ku Emma. Naye mwakomawo abambi, naye Mukama abasaasire, mulimu famire enfu. Mbaagala nnyo, Mukama abakuume. Emma mukwano webale tuweereza, na bonna abajirika abagiwuliriza Mukama abawe omukisa. Wiiki ennungi. Anange Mr. Emma webale tuweereza. Kyongira bye bambi lwakuba nze nzira baleeti mbeera n'emirimu mingi. Nzanyaga omirikwani Saudi Arabia. Naye olaba Emma, omwana omuwala ono bambi yasoberwa. Teyamanya nti maama we ayagala oyo omuvubuka. So kati yasoberwa yalaba nga bw'asigalawo yekka ajja kubeera n'obulumi bungi. Kyova olaba nga yakwesibako mugende mwenna olw'obulumi. Yali amanyidde oli omubudaabuda, alabika yali tagwangako mukwano na muntu yenna, yali tagwangako mulavu na muntu yenna. Ekyo nkyogera mazima. Kyova olaba nga bwe yamala okugwako mulavu n'ate n'akolako sekita, ate n'alaba ng'eno bitabuse nga ino funa omuntu akola ki? Omutwala bambi mu bwangu amunyiga omutiba, naye kasita gunaamala owona ajja kukwerabira Emma.
Ajja kukwera bila kati aba kutaddemu nga kiyambi wa kumubudaabuda mu kaseera akakazibu kati kaalimu asobeddwa mukazi wattu. Nze bwe ndaba. Mukulu Emma gye baleko. Asuubira nti oli bulungi. Nsiima empeereza yo. Amanya gange nze namwasejje wane. Nga ndi ku kyeyo Saudi Arabia. Webale tuweereza. Programu nziraba. Programu ya byansi reloadedi. Natandika nayo kuva lwe yatandika. Era ne kati nkyagiraba kuba bambi empesa nnyo. Neeta akamwenye mwenye okumatama. Nze nteesa. Nteesa nti mama atuula abuulirira omwana kuba omwana museegu nnyo asusse. Yes, omwana museegu ekisusse. Olaba yakulabye n'akwegomberawo Emma nti tugende. Kitegeeza mama w'atabadde. Abadde yeebaka na buli omu. Kitegeera. N'ekirala kye nandibadde nteesa nti sijagamba nti okuwagala abakyala abakulu omukyala yateekamu ssente ze. Naye mukyala muto muvubu mwana gwe yayagala muvubuka nnyo. N'omukyala anoonye ku by'emyaka gyadde si bavubuka naye nga bali 36, 34 egyo emyaka gijja mukolera. Nsigadde nze namwasejja wani webali tuweereza Emma. Bane Emma, nze byanzimu neemulabye buyise. Naye kanjogere. Omuwala alabika bulungi. Emma owandiba nga muwala naawe omwegomba kituufu. Naye tewandikudde mu nsobi Emma n'oyagala muwala oyo. Tewandikudde mu nsobi n'oyagala muwala oyo. Muwala yenna amaaso gamuli mu ngalo. Muwala yenna yenna tategeerekeka byakola. Muwala alinga alina ekikyamu ku mutwe. Omuwala alinga oba kiki? Bannange, Emma munnange totwala muntu yaddalabika bulungi n'ali mu kwagaliza kuba alabika bulungi talina ttabu naye. Embeera ze nze sizitegedde bulungi. Sizitegedde kutwala muwala oyo. Emma, muwala takusinga amagezi n'akubba omutima. Munnange, naye nga weebale tuweereza. Emma gyebaleko. Webale tuweereza. Oyo omuwala gulooli yagobaakuwa. Oyo n'omala omutwala ne baganda baabajja okyala awaka. Bonna jja beegwanyiza. Muwala si mwangu buli gwatunuulira amwegomba. Muwala si mwangu naye ng'ensonga eyo maama we ye yasobya okumuleetera kitaawe awaka ate nga muto. Awo mweye ensobi maama we yali mu nsobi naye ensonga y'omutwala oyo n'omutwala ne baganda bamanya ajja bbaggala sigadde nalumansi e Saudi Arabia. Emma maama we bale kutuweereza. abakazi omukyala oyo yandibadde yeepimira emyaka gye ate n'omwana mama yakola ensobi okwata omuvubuka okwata luwaga omuleeta amuteeke wamu ne Gloria. Baana bawala, mwana muwala n'omulenzi abatali baaluganda oliraanye otya omuzigo omuliro? Mama ensobi gye yakola y'amaanyi nnyo ate maama naye yebeereremu toyinza kuddira muvubuka ng'oyo n'oyagala muvubuka ng'oyo kwegya emyaka. Bannange ate abakazi lwaki ate batuswaza okutuuka ku kino? Bamama baffe. Ho, mukama Katonda gano mawe mukirano gennyini. Bannange. Kino sikiraba nga yamala kiraba. Maama yeebeereremu bannange. Amala mbwa mukakanya mbu mukwano gwe bumbonyaabonya. Kasasiro mwereere. Wamawe bale kutuweereza. Naye bambi waswanga tuzze mazima amatuufu. Waso ekiwala bwe kiva kikwagala genda nakyo. Bw'oba tolina mukyala mbuuza lwaki? Omuwala yali muwala muto naye nga tetaliimu obwenzi. Bw'oba otunudde obulungi wadde tetunaba kutuuka gye twakimalira naye ate ekiwala kyali kito naye nga bambi kyekuumidde ku mulenzi ate nga kyagala okulaga maama waakyo amazima. Tekyayagala kukola bintu bya nkokoto ate ne maama
era naye musanyukidde naye ate mu kusooka oba ate yandigambyeko ku mwana omuwala nti omuntu oyo ajja mwekuumi oba mwewale olw'ensonga nti yandibadde amubuulira engeri gy'ali nti mwana muwala kuba muno ebiseera ebisinga tuseera n'abaana baffe abawala bw'oba ng'oli mukyala yandibadde akigambako ku mwana omuwala kuba ye omulenzi yava eri ng'akitegedde naye nga bw'oba otunudde obulungi ekyana ekiwala tekyayina musango tekyayina nsobi yonna ate eky'omukisa omuntu tekyakola ku bwenzi kyayagala okulaga maama waaki amazima amatuufu naye ng'omulenzi ye muyaaye bannanga abasajja ate ne maama naye bw'oba otunudde bambi teyalina nnyo obuzibu buli awo kuba yayagala ayanjulire muwala we nti ono ye taatawo naye ng'ate omusajja abazannya kanneemu kanabbiri kale kati mu bufunze bannange bonna tewali ayina musango kiri awo era Emma weetwalire ekyana kiwala nze nkusiimiddeko sigadde ndi Aneti Mary munnange Mulongo gye baleko obulamu bugamba ki emirimu gigenda kitya weebale kutuweereza nze mpitibwa Lukaya nsinzidde wano Saudi naye bannange mulongo oyo omukazi naye yeebereremu aleme kutulimba ddala omukazi omukulu oyo ye nga talaba mbeera yonna eriwo wadde ebyo byonna nga tannabiraba ddala nga ye tamanyi nti omuzigo tebaguliraanya muliro oddira otya omuwala emyaka egyo n'omuliraanya omwana n'omuliraanya omusajja omuvubuka ate ow'emyaka gye ne we atandibadde wa myaka gye bannanga abakazi tubeeremu oddira otya omwana n'omuliraanya omusajja ne basula mu nnyumba babiri ng'omwana obeera naye n'atambula butambuzi n'owulira nga wenna weeraliikirira naye n'obaleka ne basula mu nnyumba ewiiki omwezi ne guggwako n'okwata omulala bannanga abakazi naffe tubeere bantu bakulu tuseesingengako kati ate abuuza ggwe mbu kati mbakolere ki kati ggwe mugamba abakolere ki bale tuweereza Emma gyebale ogamba ota weebale kutuweereza era tukugoberera nnyo. Buli ky'oteekayo tuba tukuyina butereevu byansi birodedi eyo no wiikendi omuvubuka nga yalimba nnyo ovudde eri otenseza n'omukazi ate n'otuuka n'omujyamu olukwe singa yali tamwagala yandimubuuliriddewo ng'akyali Sweden lwaki yalinda okusooka okutuuka eno n'amugamba ngu mukazi mukadde ate n'agatako okwagala muwala we abavubuka bavubuka twagala ki sorry salamu aleikum warahmatullahi taala wabarakatu Mr. Emmanuel family muli mutya kansubire muli bulungi mwebale okutambuza emirimu nawe tujitambuza mpola. Emma, ogamba ki? Oli bulungi. Olabye sente? Sente ekubya. Sente bannange, sente ekubya naye tewali bizibu kyonna kyekiri kijja kuggwa. Naye bambi ensonga y'oyo omuwala ne maama we. Bambi, omanyi? Waliwo mu nsi muno there is so many challenges it can happen mu life y'omuntu kati just it tugamba nti mukama abasaasire naye ate maama yeerabire tacyawa omuwala oyo kubanga omuwala teyamanya nti oba oyo taata we muto teyamanya ate maama teyamugamba osanga maama yali awulira ensonyi okugamba muwala nga bukyali ebyo ebintu bibaawo ate love tamanyi nti ono muto oba ono mukulu wadde omulenzi muto ekyo tekirinaako problem ebyo love tabimanyi naye kiri nti mukontolinga atya bufumbo bwamwe naye bambi tusaba Allah amugumye abeere mukakamu
Insha Allah, Mr. Emmanuel, ensonga ezo ngumya mama ate mubitambuze bulungi insha Allah. Naye tachawa omuwala muwala taina nsobi yenna. Tosobola kuteeka embuzi mu lumonde, mu bikola bye lumonde n'omusiba n'ogamba beera otolya ki? Tolya bikola. Aha. Aziza Aisha, Saudi Arabia, mubere bulungi. Mukama atuweereze. Emma jebaleko obulamu. Emma sima jokola bannanga ebale nnyo ebalire ddala. Ebale tukolerera ebirungi n'ebituufu n'etusanyusa ekintu kitunyiiza. Kubanga bannange wadde bino tennava kugwa naye nga mukazi kyakoze Kubanga tosobola kudira muzigo n'oteeka mu muliro. Lazima bikola ki? Naye bannange abantu abakulu abalina ssente naffe atulekeko. Kyokka n'atula omuvubuka muto n'agenda n'atuuza ku muwala we naye omuto. Omuwala alabika bulungi. Kati oba badde bamaze kugatta n'oli omuvubuka oli omuto, alekere muwala we batandika obulamu, ssente ze naye afuna omuntu omukulu nga ye. Bannanga abantu abaakolako ssente zaabwe abakadde oba lwaki beenoona fisha y'abaana abalenzi abato? Naawe noonya sayizi yo ate beera naye kumpi. Tosobola mugamba mbu ye ali bweru n'asindika omuvubuka eno Uganda kyokka nga muwala we naye ali awo omuto ate nga basula mu nyumba babeera wamu. Singa kyamagezi kye yakola n'apangisira omuvubuka luvannyuma n'akomawo n'alwoka amuleeta waka kale. Naye ate wadde we batyo era lazima omukazi mukadde oli omwana akyali muto era badde bajja kubeera nga baagalagana. Kyamagezi kyemuwa aleke buleesa omuwala agende n'omuvubuka batandike obulamu naye atandike obulamu bwe anoonye omukulu munne. Hello blogu wasawe bale kuweleza Zerabira Fiera wale Saudi Arabia. Kuprogramu ya vyasi jitesa kwete yoyo mshara ya leto mvubu kewaka jitesa kodi. Obuwala taida asobi. Ensobi ni wakati wa mama no mvubu ka. Because no mvubu ka ya geno kunja mbaka angu ya nama nyeshtofu. Ya nama yiti yomkaza msini sabena upaka wanamza angao. So mama tazaro kukamuana we. Bagomba muvubuka agenda ate omuvubuka abeere mu nekumanyiza tajja tumanyirira mu maka g'omukyala ategedde ayendeza ku mwana w'omukyala ate alemerawo mutayina gy'alaga tatusuubwa kisusse obuwala talina nsobi maama tazaala ku kamwana sigadde ndira mulapiera wale Saudi Arabia. Mulongo salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ogambo otya gyebaleko ffe tusiima nnyo empeereza yo munnaaye naye mbadde wano nga nkebera pulogulaamu zo nengwaku eyo gye baakuweerako omuwala kituufu mu butuufu twagala okumanya omuwala wamutwala tewamutwala kyokka ekintu ekyo kyansesa ne gye buli eno kikyansesa. Hello Emma. Owa lifestyle media bannange mwebale kuweereza. Buno program bunyumira bannange. Nange omukadde alabe ow'emyaka ki? Omusajja omuvubuka kati naye yayina ensobi kati ye teyamulaba nti mukadde lwaki teyamugambirawo kati yeereetedde bizibu. Omwana amwesibyeko, maama amwesibyeko, mwana muto naye lwaki teyeesonyiwa? Bamusibiraawo agende ewaabwe oba agenda anoonye ebyokola ebirala wakati agenda afuna obuzibu bw'amaanyi. Nange mbiraba ne binyumira naye bannange omukadde yeekasa myaka emeka? Myaka mwana wa myaka abiri n'omuvubuka naye yakolamu ensobi. Ha.
Emma webale kuweleza tusima nyo program yo era tufunamu ebyokuyiga bingi. Amanya kangenze Mariam sinzida wana Dubai. Ne Emma program wene nkwasiza nyo busungu. Ate nifunamu ekyokuyiga. Kubanga tulibana bawala tukula tuzadde naye omusango ngusalira mama. Mama ono omusango gwa musinga omulenzi gwe yasindika in fact ali musaizi yemu ne muwalawe. Mama kiki yali asuubira. Ate era nafe abaana abawala oba abakyala kuba buli lw'ozaalako oba okuze. Amazima gali nti tusaana tumanyenga saizi zaffe. Omukwano guziba amaaso kituufu naye ate omukwano oteekwa okwebeereramu n'okumanya. Kati mama bw'atandika okwagala saizi ya muwala we, y'omuwala abaana akola ki? Era mama kyagamba okuwa omuwala we obutwa, atuule wansi yeesootinge. Omusango ngusalira mama. Omwana omuwala si mukyamu. Olwedde yamumutegeera yalinga amusindikidde omusajja. Kuba teyamugamba, akimukwese ate kati ensonyi azifudde obusungu. Mu butuufu si kituufu. Nva waggulu nga ku lwange nfunyeemu ekyokuyiga okumanya emyaka gye tulina okwagala. Abakyala ffenna tusaana okwebuulirira n'omanya nti omuntu ono gwe njagadde ansaanidde kuba bangi twagala abasajja naye nga twazaala dda. Ate abo abaana abawala tukula n'abaana be tuzaala bakula n'oyagala omusajja omwana ng'agenda kwagala bbaawo ate ono nenye oyo webale kuweereza. Emma, kamusekerere banange, webale okutuuka ku buwanguzi omukazi wa bwerere bakuwadde omukazi wa bwerere oli awo webuzaabuza. Naye Emma, katoyo omukazi agenda bwatyo tatuuke yewuwo n'alaba akusingako n'agamba oli gw'ayagala n'agenda naye oyo omuwala alike kikyamu. Kabenga oba abadde akwagadde abadde talina jasimbu tugende simanyi biki ku myaka gyo gy'olina ye tasobola kulooza mbu obwa naawe olina omuntu gw'olaba kubanga oli omuwala oli yakwabatidde keeki nalaba nga there is something. Emma story tugirabye naye mukadde okuva ne leero ayige oyo omwana teyali saizi ye yali mutabanyi we saizi ya muwala we n'emyaka giringa egyali gyenkana n'egya muwala we. Mukadde singa yali ayagala omusajja yakagenze ku bukadde TV n'agamba naye njagala omusajja myaka bwegiti nazimba ndina ssente just wakumbeesaawo bubeesa n'atadda ku muvubuka mutooleka omuvubuka amulangire tulina olina mukadde tosobola kunzaalira biki biki obiraba mukadde gw'aswadde n'oyo omuwala emwoyo omuwala tulina gy'omutwala oba osanga oba muweeko mahadi oba mahadi anaamusobola mahadi bakuwa omuwala oba onaamusobola naye nga manya eneeyisa gy'ali kweyisaamu bw'atyo ne waanajja ewuwo waanaafuna omulala musajja watugwa ozunga enkya n'eggulu ne waanajja omuntu omulala waanajja era ajja kupuluuka nga nswa totewaana taata totta mikisa gy'ogamba nti yewasaako gulooli yewasaako nedda mukwano owuwo gy'ali omutuufu. Yawe bale tuweleza. Ziba mpita shina lero nange kanteese kuba nange. Omuwala bannange. Omuwala bannange oba alina kasagazi. Oba alina ki? Kale maama munenyaamu obutagamba omwana n'ekirala. Kiba kirungi nnyo okwagala omyaka gye. Omwana talina musango kwagala musajja ow'ensonga ayita mmanyi. Oba taata we naye akadde omwana kyaka baamukuza bubi enziramu gy'abadde addamu maama we
si ya buntu bulamu kubanga nzima mangi ne wabankoze eki sisobola muddamu wentyo ate n'ekirala emulaba omuwala neetunga gyakwetunzeeko kwegamba alina kwegamba ekimubanja oba alina akasagazi mukazi wattu kubanga tasobola kwagala ku lunaku lumu n'ekyo kiwala kirungi weebale tuweereza mukwano. Hello Ugandan Lifestyle, jebaleko Emmanuel Waswa, nsubira oli bulungi, nsubira obulamu bwo bulungi, yawe bale otuweereza. Kati nze kanjogereku eno ensonga ya Gloria ne mami we ne stepfather we oba brackets bawe oba boyfriend we. Kati ensonga gye nsookerako y'eno, maama kye yakola tekyali kirungi. Ogenda ate noyefuna omuvubuka omuto n'omwagala n'omuteekako sente n'omuteekamu sente tokomye ku ekyo omuweereze Uganda mu makaago singa maama yaali ng'alina obwongo yandikoze ki yandi lwakiri omuvubuka yamundimuwadde sente naye ate sikumuwa kubanga omuvubuka olwedde yali ku kyeyo that means ku kyeyo yali akola ki yali akola sente sente ze yali akola yali aziteeka wa where by this time kirabika bamugobye waka taina wakugenda yali akola sente ze nga aziteekawa ne maama n'ondirira omubuka omuto n'omusindika ewuwo ng'omanye mbunomuwala we alyerize nenyanyo maama bambi Gloria sijja munenyanyo tho ayina akaza akabi akabukira abasajja naye I will not blame her ku nsonga yakwagala bawa bawa mama we awo I will not blame her kubanga temptation zibaawo ate n'ekirala mpozi ono Gloria emize gye si mirungi era nze Emma nkugamba Emma nze sikuwagira okutwala oyo Gloria oba omutute ng'oli ali mukazi wo ojja kwejjusa one day naye ate nze sikuwagira okutwala Gloria yeah that's all I can tell mwebale tuwere. Mulongo amanya gange nze Stera nga nsinzidde eno mu Bahrain. Ensonga ya mama wa Gloria ye mambi omusajja oli tata w'abaana yamuyisa bubi ate n'asalawo n'akola ensobi omulundi ogw'okubiri n'afuna omwana gw'azaala naye byamuyisezaamu si birungi naye aguma omutima Mukama ajja kumuwa omusajja anaamuwa eddembe kasita abeera nga yeegayiridde nnyo Mukama Katonda. Wenzirako ku saidi y'omwana omuwala, omwana omuwala talinaamu mpisa. Yalibadde akakkana bukakkanyi n'asooka n'amanya ensobi ze yakola. N'okulaba nga yeetondera maama teyeetonze kuva ku ntobo ya mutima gwe kubanga singa abadde yeetonze teyali byagadde ate kulemera ku gwe awo mu maaso ga maama we alaze ekifaananyi ekitali kirungi n'omwana y'omuwala okubanga yeemalamu ekitiibwa kye mbu buli gwalaba. Abaganda bagamba mbu bamusika ku kutu n'agenda bugenzi kati n'oyo mwana omuwala watu wabadde naye maama agume ajja kufuna omuntu anaamugyamu Mukama abawe omukisa. Byansiri Loaded ye mugamba otya bannange? Ha, ono Byansi wa bannange Byansi w'ekiro bannange yabadde wa tabbo. Naye bannange simanyi nakumanya omukazi oba obwongo buli butya bannange kubanga obwongo bw'omukazi obwo tosobola kwagala mvubuka muto saizi eyo ate n'omusindika waka ku muwala awo n'olowooza nti bagenda beera fayini yandigambye omuwala nti oyo taata ono aliko naye ate omuvubuka naye musobya ate abeera awo munnange ensonyiwa abo badde busungu bikyo oyo omuvubuka abeeramu amagezi abeera talina magezi kasita ali mu maka ge atule mu maka ge mirembe ate n'omwana naye musiiwo omwala tawa nnyina kitiibwa kubanga yeraba nti yekkayo omwana bangi abali ku nsi naye nga tebalina baana kati ye yali omu yerabanga anti nnyina amwagala nnyo omwana naye alina empisa embi naye weebale kufuna mukazi wa bwereere munnange naye ono bansi bannange nze naatedde n'okutya omukazi akyayagala olulenzi ate ena agenda mmuzza ayinza omuzza kubanga embeera ze kyova abasajja baamujooganga nnyo musajja kyova yamujooga n'amugyako n'amaka ge ge yasooka kubanga aliawo bw'atyo teyefiirayo naye Mukama musaasire nnyo nsigadde Remy Dubai omukazi weebale kutwala obwebwerere.
jebaliko. Webali kutuweleza wana kufugani lifestyle. Wabula mwana watu zanyi deka patika ama mwono. Na umu wala. Na umu wala si mubi. Wabote seza ni mama. Zemu kuagaliza. Otherwise mwambi webali kutuweleza. Kirungi mama ateki denso vyo mwalo mlenza. Mweso nyoni mama. Mama osobola mu advising anafuna yo musajja omukulu n'abeerawo bambi. Bayeetaaga mu budaabuda kati. Nawe omuwala mwewangulira ojja musobola. Ate nkulabye oli kansala mulungi. Emma Waswa Emmanuel mutabani wange. N'empozi ez'omanyi ze bampita Naalongo, Anita, Justin. Mbele ne Saudi nkuuliriza ate nkwagala nnyo akensusu kuba oli mutabani wange. Byansi Rorodded omukyalo oyo nkuba kyeyo munnange bambi eyaddira omuzigo n'aguliraanye omuliro Mukama amusaasire. Wabula nze mbadde nteesa tomukyalo oyo asonyiwe muwala we kuba muwala we talina kyabimanyiiko bambi muwala we ali innocent mwekyo ate yatugamba bulungi nti alina omwana omu gwe yasigaza ku nsi omusajja gwe yasanga obusanze n'okuba nga sina sayizi ye tamukyawaganya na mwana we. Takora nsobi yonna okukyawa omwana we oba okumukolimira oba okumutuusaako obulabe bwonna. Omukyalo oyo anansonyiwa nze ngenda mugamba nti ensobi yiye. Abakyala tetwepimira. Bannange tetwepimira. Tetweraba. Tosobola kungamba nti oli mukyala wa myaka 40 plus. Notandika okwagalana n'omwana omuvubuka ow'emyaka 25, 26, 27, myaka gya muwalawo. Kata agamba simanyi netuge simanyi omwana mugobe simanyi. Answer yemu. Omuwala amuleka agende n'omulenzi. Obukote bugenda mukwata kuba yali takimanyi ky'otamanyi tekiyina kye kikukora. Abaana bwe baba beeyagala abaleke bagende. Omuwala bw'anaaba asazeewo ng'alaba tajja kwagala musajja yali agala nnyina fine. Omuwala asobola kisalawo n'akireka. Ni muwala bw'aba alemerako nti nze ono omuvubuka gwe njagala. Abaleke. Ate omuvubuka musonyiwe ng'akijje ku ntobo y'omutima gwe lwaki? Omuvubuka talina kyakusalawo. Talina kyakusalawo. Bannange twepimirenge myaka gyaffe tugirabe. Oli mukyala mukulu ki ekikutwala ku mwana omuto? Yali akutambuliza ekyeyo. Twandi eno ku kyeyo ku byeyo tukola bingi. Tuba n'obuvubuka ne bututambuliza ebyeyo nze bwe ntuuka e Uganda n'ennamba yange enjijjako tosobola kundaba. Lwaki mba ntambula n'akaana akato bwe katyo? Maama ye musobya. Arekera okuyisa mukama ekigambo ekigamba simanyi ngenda kukyawa muwala wange simanyi muwala wange nkole ntya simanyi ngenda kwetta nga lwaki bwetta. Abasajja mu nsi baggwamu omusango gwa maama arabe emyaka gyaffe n'abasajja emyaka gye. Abakyala tulina ekizibu tetwagala basajja ba myaka gyaffe ate nga nabo babaayo abaana abato batubaagaza ki? Mama webale tuweleza mukwano. Webale tuweleza nze nsimanye empereza.